one on myself, wheel. Kapalaga, baby. One on myself, nze Kapalaga, baby. Nkubuzako, wena, subscribing. Atanaba nyiga kusubscribe ate osobola no kunyiga bobo mazo kusubscribing nyiga ku bell ofune buli video yonna ebeze osobola okutambula nafe nga tutambulira ku mutindo gwennyini ogwetaagisa okutambulirako. So ate bomala sharing a video osobola okutambula ebigambo bingi ebigenda mu ggwanga naye mu one on myself tubatunuulira ku nsonga ezenjawulo ezitambula mu ggwanga lyange netufuna opinion eyaffe abantu aba bulijjo obaoliawo ekikutte kakati president okwekuvaayo n'ayogera nga bwe yayogedde bwe bamubuuziza ku kyemmwanyi kubanga ndowooza yabadde ndowooza president okusinziira ku nze abantu aba briefinga president bayinza okuba tebamubriefinga bulungi era ne president ebintu bingi nnyo byamanyi nga amanyi kirala n'ekirala kirala okugeza yabadde yeewuunyiza okubanga omuntu azimba mu lubigi ye yadde takimanyi kubanga tagenda kuyitayo naye omuli nga bakuba ddadiiru yaabwe oli n'azimba and that is Uganda for you. So ndowooza ebigambo ebyakozeseddwa eri Katikkiro tebyabadde called for bulungi. There is always another better way of addressing the point. Naye kye njagadde okwogerako ky'okubeera nti ekisooka Katikkiro ye yaripootinga ky'awulira era mu njogera yagamba nti tuwulira etteeka lijja. So buvunaanyizibwa bwa minisita obaoliawo okunnyonnyola naye ekimu ku kyenzudde mu gavumenti yaffe nti baminisita tebannyonnyola. That is why you see the president is over moving agenda atambula kabeera mayidde obundi bujjo ebintu ebyandikoleddwa baminisita okugenda okwesanga nga president yateekeddwa okubyekolera kakanangaeyo gye bamusabidde ekisanja oba bwe bityo ye Uganda engeri gy'etambula naye minisita vaayo tunnyonnyole tuwulirize muwulirize ku birowoozo byaffe naffe ng'abantu bannayuganda tufe tugamba ki. For example nze nkulire and abantu abali mu myaka gyange nga 80% tukulidde ku mwanyi 80% and that is what we were told from SST nti Uganda ebeerawo ku mwanyi. Uganda's cash crop is coffee. Uganda's cash crop has always been cotton. Uganda's food crop has always been matoke. Ever since my primary, that is, ebimu ku bintu byosooka okusoma mu primary SST, nebijja ne mu PLE, what is Uganda's cash crop, but not of recent. So, nga government, buvunaanyizibwa bwo okuregulatinga n'okumanya, kiki ekigenda bwe bakola budget, ogenda okulaba bagamba. Nti agriculture bajiwadde 1% naye ate nga mugamba it is the backbone of the country Uganda kweyimiridde okuva mu primary mwami Mukasa Mr. Mukasa e Masajja primary nga nsomesa ne Mitala Maria ku St. Teresa gye nasomera primaries zange nga basomesa bansomesa nti Uganda's cash crop is coffee and Uganda's backbone is agriculture. So president okubanga ayogera ku agriculture si kikyamu naye president olowooza ky'oyogera abasajja bo kye bakola nga tonnawalalira Katikkiro wasose n'owuliriza ki kye boogera eno mufe ky'oyogera kye boogera and do they even benchmark these countries ebintu bingi nnyo ebize bivaawo nga tomanyi lwaki bivuddewo abalimi abannayuganda bali wiringa okulima abannayuganda bali wiringa okukola nze ntunuulira waliwo season gye twalina nga ya vanira abantu ne balima vanira waliwo season gye twalina nga ya moringa abantu baalima moringa naye season ezo zigenda zivaawo nga tetutegedde lwaki evuddewo
Nze nzijukira twaberange wajjajja ebongole mitala mali yao jajjange Flora nga empuuta kyali kintu kizibu nnyo okufuna kakati nga okutuulisa ku mputa lwetwanoze emmwanyi nga tukimanyi nti leero tuteeka twatunze emmwanyi tunoga ne twanika ne tutunda twatunze emmwanyi tulina okulya empuuta kitegeeza nti emmwanyi kuva dda nga Uganda kweyimiridde era kwe twasomera gye zaatuyigiriza n'okukola obaolyawo so mwenga gavumenti kiki kye mukoze okujjako okuleeta amateeka ate n'amateeka ge muleeta temuganyonnyodde kakati ffe twebuuza nti amateeka ki ge muleeta ate mwe mubiyise nonsense Uganda ne gye buli kakati mbadde nkola research wange nga ndaba nti Uganda ekola bulungi mu mwanyi naye amateeka n'ebiragiro bye baleeta babitunyonnyodde byo bituyamba batwebuuzizzaako Brazil y'ensi esinga okuproducinga coffee naye ebiseera ennaku ezo babaddemu ne problem naye gavumenti yavaayo n'egamba nti babawadde kye bayita put options ze bayita put options nti gavumenti evuddeyo kakati yeegule emmwanyi nti buli mulimi yenna yenna kwata emmwanyi zitwalire gavumenti naye nkakasa bw'ogende waffe ebongole abantu bonna baali balimu emmwanyi baabivaako lwaki tebaali protected baani abalimu emmwanyi kati simanyi however incidentally ngenze okunoonyereza nga Uganda ekyakola bulungi mu kuexporting emmwanyi naye nze ebidda ze twakulirako zisikyaziraba kubanga ndabye nga Uganda ekwata ekifo kya kumeka mu nsi ezisinga okulima emmwanyi mu nsi yonna Uganda ebadde ekwata ekifo kya munaana ndoza kya munaana kirabyewo maama yes kifo kya munaana nga bagamba nti tufulumya metric tons emitwalo 28.8 ze pounds emitwalo 63,813 era tukwata ekifo kya munaana yali bagamba nti mu central it is the Central African nation esinga okufuna sente nyingi mu kulima emmwanyi nti mu 2016 yokka twafulumya emmwanyi eziwerera ddala 288 ani abazirima bwe zibanga gye ziri tuyinza kukola tutya okukyongeza kubanga bagamba nti mu 2016 twayisa mexico yeyalimu ekyo ekifo mu 2015 ne tugiyisa mu 2016 nga tulima robusta coffee neki nti naddala mu bitundu by'ekibaale ne arabika naye Uganda yambiddwa etya because eno bwebanga bwe tubanga tukwata ekifo kya munaana nkugambye tufulumya tani 288 ze twafulumya mu 2016 nga India eri mu kyo musanvu efulumya tani 338 28 kitegeze tusinga gundi ziweya dalanga nga mitwalo mukaaga tani tusobola okukwata bannayuganda ne tubazaamu amaanyi ne tubagamba nti kino ekintu kifuna ku 288 tusobola okwongerako Honduras eri mu kya mukaaga 34 Ethiopia 38 etusinga 10 Indonesia 68 yetusinga nnyo Colombia 81 Vietnam 1,065,000 ne Brazil 2,259,000 yesinga kitegeeza nti tusobolera ddala bulungi nnyo okwongera mu kirime ky'emmwanyi kakati bino bye tubuuza tubikola tutya gavumenti buvunaanyizibwa abo okutunyonnyola
butufe tuulira buulizi nti balegenda ku licensing emwanyi ba minister tebavaayo kukinyonyola. So bwulira katikira alaja na bannange byemulikeyo tetubitegeera. Tekina kye kibajjako okujja ne mutunyonyola. Gavumenti eyina sente nyingi nnyo ziteeka mu bitongole byayo ebyo mu ministries. Mugule airtime ku TVs ne ku radios mutunyonyole. Naye abantu baali discouraged mu kulima emmwanyi. So ng'ate balaga wano nti emmwanyi zirimu sente nnyingi nnyo. Muteni kugambe mu mawange 10 agasinga okufulumye mwanyi n'okuzifuna mu sente. Uganda eri mu kifo kya 8 ne tebakitugamba. So ng'ate singa bakitugamba tusobola bulungi nnyo okuseseetuka ne tugenda nga tweyongerayo nga tweyongerayo kubanga abantu balimi abantu baagala okukola mu Uganda. Norwecho mwami gavumenti mutuyambeko muyamba abantu baffe abaana bali kucheyo basobola bulungi nnyo okuddamu ne ba abantu bava mu byalo ne baleke ebyalo byabwe nga basobola okulima emmwanyi abaana bali kucheyo basobola okuweereza ssente ne balimu emmwanyi naye temubalaga katale. Bino ebintu mubitugambe mubigamba abantu nti kisoboka akatale weekali. Look, emmwanyi bagikolamu ebintu bingi nnyo. Fetulooza nti fetukuze tumanyi nti emmwanyi bagikolamu kofi gkawa yekka. Ne mutunyonyole mugambe nti ebintu ebimu bye bateeka mu sodo yo mubiraba nti biva mu mmwanyi. Ebintu ebimu bye bateeka mu ki mubiraba nti biva mu mmwanyi. Chocolate biki biva mu mmwanyi. Naye tetubimanyi. Tetubimanyi. Mubitunyonyole gwe mulimu gwa gavumenti okunyonyola abantu omuntu ne bamuwagazisa okukola ekintu. So I think that was an insight. And I believe we can do better than attacking ourselves and all that. You are all leaders after all. Oli bwabanga alina kyatategedde ne yeebuuza asobola okunyonyolwa mu ngeri ennungi. Kapalaga baby, gemanya gange, Michael Kakande, mbatumi denyo, mwena, abantu bafe, yongere kushare, sharing a video, subscribing, tuongere kuyongera kumanya. One of myself, we. Kapalaga baby.